Bobi Wine mukazi wo ainako meeting yaliko ewantu ewamu nomukyalo omwo wamanyi bwabanga mubuze kati gwe mubuze mirundi kati gwe mubuze mwesirikire kubanna kugama ntombera mu kisenge nga mulimu ne mukazi wo nowunyirwa omukko omubi osoka kunya mu ddirisa nga kino simu kivudde ono mukyala waayina meeting yabadde kumu n'omukyalo w'amaanyi ennyo mugwanga meeting yabaddewo akubuulire bwoba mukyala wo ayina omulimulise kati gwe weeralise bwebiba gye biri weeralise edde nti mukyala we agenda kufuna mulimu gwa UN mukyala we ayina meeting gyalimu a series of meetings ekyokubiri muwanga ayina health facilities ezizimbiddwa mu constituency ye nga ziva mu ministry ya health eziri wasi bilioni ssatu oyo yagenda yalaba gonyanga ejja n'alowooza nti speed boat yalaba gonyanga ejja n'alowooza speed boat gonya tejirangaku bana abaana balina amagezi mangi nti ggwe can you believe nti ako kabeera humbled bwe katyo can you believe did that cowboy enter the central bank kale bwino gwolese kale sitiraiti bwina mazimu amaani nti nkubuulidde nti be bobi egalise kaseta Bobi Wine ayingira mu kakiiko ka discipline ajja kuyingiranga konaleba ajja kufulumanga mubaka nga muntu wa bulijjo eyavudde ekyaddondo ki kubanga ono omukazi abadde amubikako akasubi twabuuzibwira tunosi nkubuulidde yaterio namusanga wa namuyise mubuulire teyazze sinkubuulire abo abaana balumbye parliament to divert attention bave kuludda created more damage for them before we talk about 10 billion all of the other dishes have now known nti babawadde miliyoni ataano mukaaga where is the million ataano mukaaga ngatinkugambye nti Bobi namuweereza ne message naye ntiyajanukudde emugaa nkwagala nomunange muganda nkwagala ne mutani wange namugee nti mukama w'omulaba omulaba teyazzemu kkuba oba yagamba mutani wange oyo namugamba nti nkubuulireze ekitiyo ekyokuziika nkirina naga nti sifuddeeyo naye naawe akakufiirako lokakwekanga ewange engodduka konze kale ssebo bwe gendayo gendayo mugundi wa Bobi Wine naye yesu alina mukubidde essimu nemugamba nti wine nga nnaga empulidde nga nze sirina bakigatto obwakigatta bawulidde bulizi naye setirayiti setirayiti pictures ebibuuzo bino byombuuziza wano obimubuuziza nti sinnamulaba sinnamulaba nemunoonyeza nambula era gwe kasitoola ba Bobi Wine nga bamututte mu kakiiko ka paalamenti mu hawusi ng'avuddemu anti tokkirizibwa kutambula bweru nga tonootisibwayinga sipiika toyinza kubeera kwabusenti wa self from paalament nga emirundi ebiri ebyo byonna gundi yabikola on record kaakati bano babadde bamanyi nti Bobi Wine ono amubikkiddeko kati Bobi Wine najja mugundi amuvumi abaana bagezi Bobi Wine tesimba ka paalamenti kati mirundi kasita ayingira mu kakiiko ka paalamenti akakwasisa empisa tekyali mu ka paalamenti abaana bazanya nze mbasobola akiri clear has he been absenting himself from paalamenti without notifying the speaker yes or no yakakiika y'emirundi emeka etteeka lya paalamenti ligamba litya ku kutuula z'omubaka wa paalamenti ye yabadde takimanyi nti atambula na bano baagala agube mu paalamenti